نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ويقول صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ صدق رسوله النبي الكريم أو كما قال صلى الله عليه وسلم أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أبي تيبا من نبدوا الله جل جلاله أباريكم كتب في وين سونغو الطاهرة مكرزي abange mwenna bwe twagera ku Tahira online school tuba tutegeeza essomero lyokka lyojja okusomeramu oba lyojja okusomesezaamu mukaddewo oba omwanawo oba mukwano gwo oba mugandawo abadde yanafuwa mu ddiini abeere nga ayambibwako okusitula eddiini ye. Bantu bangi nnyo bayise mu Tahira wano ne baba nga bayize ebintu bingi nnyo mu ddiini yaabwe. Bantu bangi nnyo wallahi baali banafu mu ddiini naye olw'okujja kwa Tahira yaffe eno online school ne tuba nga bangi wallahi bafuuse ensonga mu ddiini yaabwe. Oli akugamba nti nze nali simanyi kufuna wuzu naye nagimanyira ku Tahira, nali simanyi kusaala nabimanyira ku Tahira, nze gwolaba nali simanyi kusoma Qur'an naye byonna nabimanyira ku Tahira. So kale mu mbeera efaananako bwetyo n'omwana omuwala ali Saudi eyo amazeeyo emyaka giringa ebiri naye yali yaŋŋamba dda seeka njala kuyiga Qur'an, seeka njala kuyiga Qur'an ne mugamba nti insha Allah tujja kuyiga Qur'an naye olw'okuba ntubeera bize emirimu gyaffe namuwa essimu ya Tahira eno ne mugamba nti registeringa ne Tahira insha Allah ta'ala ojja kubanga ofunamu ekirungi. Bw'atyo yampadde amawulire ag'essanyu n'aŋŋamba nti nze omu ku be baatikkira mu Qur'an omulundi guli ogwayita, nze omu ku baamalako Qur'an. Wallahi yagenza okunsomeramu harufu singa tabadde mukyala nandibadde muwa emimbali ku Lwokutaano n'agenda n'asaaza kubanga harufu nka nnyo. Allahu akbar walillahi alhamdu. Abatahira twagala okubeebaza olw'omulimu gwe mukoze eri ummene ey'ekitiibwa kuba kati bane twagala bintu byakukola twakowa ebintu byenkaayana twakowa ebintu ebyenkaayana ebitagenda tugasa ebitagenda kubaako kye bitwongerako. Kati agamba masuliya n'enkaayana ebyo tebiggwa. Kati twagala bintu bizimba ddiini, twagala ilimu egasa abantu egenda obbagasa mu duniya, ilimu egenda okugasa abantu mu kabuli zaabwe, ilimu egenda okugasa abantu yawma alqiyama mu bbaliro yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu aljuh, olunaku abantu bagenda okweruka ebyenyi ne begenda okuddugala. Ebyo tusinga okwetaaga ebigenda okuyambako abantu okuba nti bayingira ejjana insha Allah. So n'olw'ensonga eyo mbadde ndi mu kwogera ku Tahira n'ebirungi byekoledde umma. Hafidhakumullah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga abatukuumira. Wanatamanna lakumul khairat, era tubaagaliza birungi byereere mu mbeera y'obuweereza n'okusomesa insha Allah. Twebaza Allah jalla jalaaluhu tuwadde ekyengera ky'obulamu ne tuba nga tukyassa paka olwaleero, era tumusaba okusaasira n'ebyengera kuwa ekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumese sallama yatukola bulungi nnyo okuba nti talina kye yatulekerayo mu ddiini eno. Buli kimu n'abeera nga yakisomesa, y'ensonga lwaki mutera okutulaba nga tuzze. Buli lwe tujja tuba tulina bye twagala okubajjukiza, buli lwe tujja tuba tulina bye twagala twongere ku ddiini yaffe, buli lwe tujja tuba twagala twongeremu amaanyi bwe tuba tunafuye mu mbeera y'okuba nti twongere okunyweza eddiini eno. Bannange eddiini yaffe, eddiini yiyo, eddiini yava eri Allah jalla jalaaluhu. Buli omu lafubana olabe ng'oyongera ku busiraamu bwo ng'okyali mulamu. Buli muntu yenna lafubana olabe ng'oyongera ku busiraamu bwo ng'okyali mulamu. Ebikyakubangibwa mu busiraamu bikyali bingi, ate ffe gye tukomye okunafuwa amaanyi gonna ne tugateeka ku bulamu bw'ensi eno, ate we tugenda okuleka olunaku olw'enkya. Eddiini y'obusiraamu bannange mutwale amaanyi, mutwale obuvunaanyizibwa mubeere nga mugiyiga. Eddiini y'obusiraamu mutwale obuvunaanyizibwa mubeere nga mwongera okugiteeka mu nkola. Oba olyawo kwe kwesiima kwammwe bannange, mbategeeza ffenna okwesiima kwaffe ddiini. Bannange okwesiima kwaffe ffenna
ab'ebitiibwa ddiini. Okwesiima kwaffe tekuli mu dduniya, buli omu alina kwesibira ntanda bwenna bandaba. Okwesiima kwaffe ddiini. Allah jalla jalaaluhu agenza atulaga obubonero bungi nnyo, naye ng'abantu yamuruuna alaiha, bayitako buyite nga tebafumintiriza. Bubonero bumeka mu nsi muno Allah bw'atulaze nga kyakwewulirira erifa abakyali abalamu, naye nga wallahi tetuwaddeeyo kadde kuba nti tubufumintirizaako. N'olw'ensonga eyo nze Ssekimwanyi, Allah akubuuza ddiini. Kwano gwange mbazira kyeyune, Allah akubuuza ddiini. Bafolowazi baffe mwenna Allah agenda tubuuza ddiini. Lafubana nnyo obeere nga oyongera ku ddiini yo. Omulamwa gwaffe olwaleero gugamba nti alamaatu saada, obubonero bw'okwesiima. Obubonero bw'okwesiima, waliwo obubonero mu nsi muno woolabira omuntu nga wallahi alimu abo abagenda okwesiima ewa Allah subhanahu wa taala. Gwe mulamwa gwaffe olwaleero tuwangalira mu nsi muno n'abantu ab'enjawulo, tuwangalira mu nsi muno mu mbeera ez'enjawulo. Tusanga ebisoomozebwa biyitirivu nnyo mu nsi muno, ne tusanga embeera nnyingi nnyo oluusi ne zitujja ne ku ddiini yaffe. Omuntu onoosanga eyali omulongoofu nga takyali, omuntu eyali asaala nga takyasaala sala, omuntu eyazuukukangako ekiro nga takyazuukuka, omuntu eyasomanga ku Qur'an nga takyalina budde bwayo. Naye olwaleero njagala okubategeeza ebigambo bino. Buno bwe bubonero woolabira omuntu. Bw'osanga omuntu ng'alina bino, omanya y'omu ku bagenda okubeera abeesiima mu maaso ga Allah jalla jalaaluhu yawmal qiyama. Maaso ga Allah waliyo okwesiima, waliyo obulamu obulungi naye okwesiima okwo kugenda kuva ku ebyo bye wakola ng'okyali mulamu. Oba waliyo kye bayita okufaafaaganirwa. Okufaafaaganirwa kugenda kuva ku ebyo era bye wakola ng'okyali mulamu. Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba, alamu owange gwe manya anna alamatu saada 11. Mazima obubonero bw'omuntu, obubonero obulaga nti omuntu wakwesiima mu maaso ga Allah, oba obubonero bw'okwesiima 11, buli obubonero 11. Akasookera ddala ayakuna zahidan fi dunya wa ragiban fil akhirah. Ayakuna zahidan fi dunya wa ragiba fil akhirah. Woolabira omuntu nti mulongoofu, woolabira omuntu nti wakwesiima mu maaso ga Allah, ayakuna zahidan fi dunya, omusanga ng'ensi yagita, wa ragiba fil akhirah, ng'awankira akhira ye egenda okubeeramu okwesiima kwo okw'ebbanga lyonna. Ab'ebitiibwa bw'oba oyagala okwesiima mu maaso ga Allah, izhadu fi dunya, ensi gite, ensi gyesonyiwe, ensi togipakukirako, ensi gireke, ensi togisika, ensi togirwanira, ensi togiyombera, ensi togisuwonguwalirako, ensi togikolerako bibi, gite obeere ng'owankira akhira. Kyova olaba Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba, izhadu fi dunya yuhibbaka Allah, mwesonyiwe ensi, musenguke ensi, yuhibbaka Allah, Allah ajja kubaagala, au yuhibbukumullah, ajja kubaagala Allah tabaraka wa taala. Naye ojje weegendereze buli muntu yenna atwalirizibwa obulamu bw'ensi Allah amukyawa, kubanga toyinza kwagala nsi n'oyagala bya Allah. Ensi ejjudde ebyokwewunda, ate ng'ebyokwewunda ebyo Qur'ani yabitugaana. Ensi ejjudde mazina, bantu kusula bwe. Ensi ejjudde kwagala kukuŋŋaanya bya bugagga. Ensi ejjudde kuttiŋŋana. Ensi ejjudde ensaalwa. Ensi ejjudde kwewaana. Oli omusanga nga yeewaana emmaali gy'alina. Allah bwe yaleegera ku bulamu bw'ensi yagaa nti annama alhayatu dunya laibun wa lahaw. Buno obulamu bw'ensi laibun,
muzannyo kazannyo buzannyo dakiika ntono nnyo ng'okazannyanga kawedde ng'ovaawo. Ensi eringa mupiira, osanga abantu nga beesunga omupiira baga nti gundi akuba gundi alina okuba gundi, ne babeera awo ne baleekaana ne basunguwala ne bakubagana n'olowooza nti teguggwe naye dakiika 9 owulidde abala bagenda mu bisaawe n'amalayo olunaku lulamba nga ne swala tazisadde, owulidde ne baleekaanira eyo ne bafuuwa emirere ne beeyira emyenge n'akomawo nga yenna obusiraamu abweyambudde. Duniya omuntu yenna anaafuna okwesiima mu maaso ga Allah tabaraka wa taala an yakuna zahidan fi duniya, yandibadde asenguka obulamu bw'ensi, yandibadde asenguka obulamu bw'ensi. Allah yagaa nti innama alhayatu dunya laibun walahaw, mazima obulamu bw'ensi buno bwe mulaba muzannyo buzannyo walahaw kigayaaza. Surat Hadid naga nti waladdarul akhira, waladdarul akhira, naye ate ennyumba eyo ey'enkomerero khairun yesinga obulungi wa abqa ate yeyokusigalawo. Era kyobula yagamba Nabbi Muhammad salama nti walal akhiratu khairun laka min al ula, obulamu bwa akhira khairun laka bwe businga obulungi gyoli min al ula, okusinga obulamu bw'ensi. Obw'ensi muhula kaseera buseera, olwaleero olina enkya tolina. Bwe tunuulira ababadde ab'amaanyi mu nsi nga Allah yabanafuya, tunuulira olwaleero ababadde balina emmoloka ezaabwe nga ze bavuga ku kkubo ng'olwaleero zivugibwa bantu balala. Olwaleero Ismail Access takyayinza kuvuga drone ye, naye nga yaliko akaseera ng'ajooza buli kiseera, agiise ekabwempa, agiise ebwayise, agiise egayaza, ajja paakinga akola live ze n'avuga n'agenda. Naye olwaleero gisanga nga bagipaakinze nga n'emipiira temukyali mukka. Oyinza ogisanga ng'enfuufu eriko olwaleero wallahi nga tebagirabangako emmoloka ya sahaba, wallahi nga yerirugaddeko bweti. Bulamu bwansi tojja kwesiima ng'oyagadde ensi okusinga akhira. Kyova olaba wamuwandiisi omu yaga nti mazima Mukama Katonda ibadan fatna, alina abaddu abalungi tallaku duniya, obulamu bw'ensi baabuta. Lwaki? nafaru fiha falamma alimu annaha laysat alhayy wadana faja'aluha lujjatan watakhadhu salih al-a'mali fiha sufina. Yaganti Allah jalla jalaluhu ayina abaddu abalongofu tallaku duniya, ensi bagita wakhafu alfitan, olwe fitina ediriko bannange duniya eriko fitina toyinza gitegeera. Efitina eri ku muntu ono yennyini akuli wano gwe gwosembeza, omuntu ono gwotambula naye mu mmotoka yakuyinako efitina esingira ddala zonna. Ono gwewe sente ey'okulya najja nga akaaba ajja yeegonza, oyo yakuyinako efitina esembayo, yakolera olukwe, olid yakuwaayo. Ye duniya bwetyo bwefaanana. Kakati bw'otunuulira edduniya eno yonna, abantu abalongoofu falamma alimu, oluvannyuma lw'okumanya nti laysat alhayy waddan, si yeey'obulamu obw'okwesiima obw'okubeererawo ddala, wallahi wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufina, bo kye baakola ne bakulembeza emirimu emirungi nga gye bagenda otteeka mu lyato erigenda okubatwalibwa Allah bayingire ejjana. Akamu ku bubonero akalaga nti omuntu mulongoofu oba ajja kubeera bulungi ewa Allah, an yakuna zahidan fi dunya wa ragaba fi al-akhirah, ateekwa asenguka ensi. Ensi bw'obanga oyagala ejjana, ensi gite seeka bw'oyagala ensi ekulemesa ibada. Anti kati ensi bw'ogibeeramu oba oyagala kuŋŋaanya ssente, buli kiseera oba oyagala genda kukola, buli kiseera oba oyagala kwongera ku by'olina, akadde akasoma Qur'an onaakajjawa, akadde akasaalako ekiro onaakajjawa. Siraamu yaŋŋaseeka nsabira Allah ya Rabbi mbeereko mu basaalako ekiro, ne mugamba weewa obudde baada Aisha genda weebake. Nabbi olwamalanga Aisha ng'agenda mu buliri nanga nti seeka ekikulu nkoowa nnyo, nkola paka ssaawa 8 gwa kiro. Ne mugamba ofaaki, byokola ani yabikutuma, kolako kyosobodde. Abantu abasinza Allah munnange bakolako kitono, Allah n'ateekamu baraka. Kati ate gwe atamanyi Allah n'okola kinene n'ovaayo ng'okooya ate ng'ofunye kitono. Mufuna bulungi baddu ba Allah. So waayo akadde eri Allah wo,
yakuna zahidan fi dunya omuntu ayagala okwesiima eri Allah oteekwa okusenguka eduniya ogireke waragaba lil akhira otandika okuwankira akhirayo kubanga enkya gy'olaga bino ebitubuzaabuza mu duniya tetugenda nabyo kyofalaba nabiyina Muhammadi salama yagamba yutibau lmayita thalatha omuntu bwafa awerekerwa ebintu bisatu ahalihi abantu be mwalabye abantu abawerekedde isima nga bamuziika enkoko njeru wa maalihi ne maaliyo omuli amamotoka g'oba oguze tugatikkamu abantu ne bagenda obasobole okuziika wa amalihi n'emirimu gye hadisi ya nabi Muhammad sallama sekajja ginsalira bulungi yagamba nti yutibau lmayita thalatha nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakulu agamba yutibau lmayita thalatha maiti ewerekerwa ebintu omufu awerekerwa ebintu bisatu ahalihi wa maalihi wa amalihi awerekerwa abantu be ne maali ye n'emirimu gye yaruji ithinan wa yabqa wahid ebibiri bikomawo ne wasigalayo eki kimu abantu bakomawo ne maali nekomawo ne wasigalayo mirimu gyo solazi wasigalayo kusoma Qur'an wasigalayo kiyamu layiri ina hadisi gyesinga okwagala mukwano gwange bibi wange Seka Salimu Bosa yatera okugisoma n'agamba nti yali ya Ibn Rajab yayogera ebigambo n'agamba nti omuntu waba agenda okufa basooka mumucekinga bamukebera mu mutwe kiki kyalina ne bakebera ekifuba kye kikyalina ne bakebera amagulu kikyalina olwaleero singa ogenda bwe bakebera mu mutwe mulimu ki bagamba nti wajadina fi ra'sihi al-Qur'an al-Karim tumukebedde naye mu mutwe gwe mubadde mu Qur'an ey'ekitiibwa Allah saasira abantu abalina obudde bwa Qur'an ne bagamba nti wajadina fi sadrihi as-sadaqa tukebedde mu kifuba kye tusanzeemu kusaddaaka Allah saasira abasaddaasi mu nsi muno ekifuba kyo nga kirimu kusaddaaka gwewa okwesiima ne bagamba nti ate mu bigero bye wajadina fi rijlaihi kiyamu layl tumusisinkanyenge ebigere bye buli kiro abadde mu basaaze abadde mu bayimirirako ekiro wannaasu niyamu ng'ensi yebase Allah naga nti oyo tiiki oyo ayiseewo agende naye byonna ebyo bituukako otya ng'ovudde ku duniya omuntu awerekera ebintu bisatu abantu bo ne maaliyo n'emirimu gyo abantu bajja kukomawo abaziise minisita tebamuziise bamuziise minisita abaziise minisita bavuddeyo abaziika muzaata waliwo yasigala ekigoogwa abantu nga bayagala seeka muzaata oli yaŋŋamba nti nze nengatto saakomawo nazo naye olwaleero ekigoogwa tekyali muntu no abaziise isima n'ebigambo ebyayogeddwa n'edduwa ezasomeddwa bonna kati essaawa yaleero bw'ogenda ku kabuli ya isima toyinza kusangayo yadde omuntu n'ababadde bamulayikinga ababadde bamufolowinga ababadde balaba layivuze bonna kati bonna obuwongo babutadde ku birala ekyo kyebayita kabuli oba kyebayita duniya bannanga omuntu bwobanga oyagala okwesiima ayakuna zahidan fi duniya ensi gireke ensi gikoleki gireke waragaba lil akhira tandika okuwankira akhirayo kiki ekikola akhira amali salihat mirimu mirungi ekisookera ddala ekikola akhira ennungi shahada kalimatu la ilaha illa llah muhammadun rasulullah shahada ebirabo byonna bigaane naye kakasa nti osigaza shahada kakasa nti walumbe wakugiramu omwoyo shahada mweri kubanga shahada yejjana kyobalaba nabi Muhammad salama yagamba man kana akhira kalamihi qawla la ilaha illa llah muhammadun rasulullah dakhala aljanna omuntu yenna alifuna omukisa ku lulimi lwe ne kusembayo ekigambo ekigamba nti la ilaha illa llah dakhala aljanna agenda kuyingira jjana naye tekyogerekeka mujjukira Ukaasha kyali kimulemye okwogera naye nga lwansonga eringa enyomebwa kunyooma bakadde be
olw'omukazi nakulembeza mukyala we nakakanya mukadde we owulidde nakakanya maama we atandise okuwa nnyina ennyanya envundu omukyala yali ebirungi kalimatu shahada la ilaha illallah yali eganye maama wa Ukasha namunyiigira kyova mbagamba bannange ofubanga nnyo okulaba ntonyiiza mukadde wo ofubanga nnyo okulaba nga tonyiiza nnyoko naddala nnyoko maama bwanyiiga Allah aba amaze okunyiiga Allah bwanyiiga baraka zigenzi maama bwasanyuka Allah nasanyuka Allah bwasanyuka baraka mbulamu babuuza maama wa Ukasha kyomwana shahada eganye naye wamunyiigira nagamba nti nali nanyiigira Ukasha olw'embeera gye yampisaamu ebirungi bye yalinga mpanga sikyabifuna nebaga nti maama tusaba osonyiwe Ukasha naga nti Ukasha nkusonyiye era olwamusonyiwa nayatula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah famata Ukasha nava mu bulamu bw'ensi ng'ayatudde ekigambo ekyo ekisooka ekikola akhira shahada mukakase nti muyina shahada zammwe muzinyweze tokkiriza muntu akwononera shahada kyova shahada yetugatta bino ebirala bijja kubaawo enjawukana zaffe zijja kubaawo ono wa tahariri ono si wa tahariri ono simanya muli wa dduwa muli wa mmere ate ono si muli wa mmere ebyo bijja kubaawo era bijja genda maaso n'okubaawo naye shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eyo yetugatta ffenna eyo yetugatte mwabatera okugenda e Makka babadde e Makka mu Ramadan mwalabye ekyabadde e Makka bw'otuuka ku Kaaba toyinza nakwawula nti ono mu Pakistani ono mu Uganda ono mu Misiri ono mu Amerika toyinza kwawula ffenna ekitugatte shahada tebiriyo bwate simatandika okusosolamu ono simanya wagundi ono simanya wejindi ono simanya atana ali ati ono simanya wagundi ebyo tebiriyo shahada etugatte ffenna kubanga tugenda kubeera ffenna eitha mu jjana oba muliro tugenda kubeerayo ffenna abantu bagenda okubeera mu jjana ogenda kubeera ne banno kakati onaatuweera otya mu jjana ng'ekitanda kyo kiriraanye omuntu gw'otaakolagananga naye onaabeera emirembe mu jjana gw'omanye okuliraanisa omuntu gw'otakolagana naye gw'oyinako efitina Allahu akbar walillah tuyunge oluganda lw'obusiraamu shahada yekola akhira n'ebirala bingi tuli ku alamatu saada abakatwegattako obubonero bw'okwesiima okufuna obulamu obulungi tukole tutya tukoze tutya okufuna obulamu obulungi mu maaso ga Allah ekisookera ddala agambye an yakuna zahidan fi duniya eduniya gireke kubanga oli mugenyi kuyo oli mugenyi waragaba lil akhira otandika okuwankira akhira kiki ekikola akhira shahada okwawula Allah naye kati gwotulimbalimba olwoyo n'ogenda mu swala n'otandika ihdina sirata almustakima Allah nsaba onnuŋŋamye ku kkuba eggolokofu ate nga mu kitanda ery'obubbo ihdina sirata almustakima Allah nsaba onnuŋŋamye ku kkuba eggolokofu ate nga emmanju waliyo essabo ihdina sirata almustakima Allah nsaba onnuŋŋamye ku kkuba eggolokofu ate ng'okyanaaba emisaayi gy'ensolo owulidde abantu bajinga abantu okumanya tuli bajinga oli afuna akadde akasala embuzi n'anaaba omusaayi gwayo mu masaŋŋanzira n'abulwa embuzi gy'asala ku dhuhiya agiwe Allah we kati balinde dhuhiya yiye etuuse ate ebuzaayo bbanga kimwezo naku 40 naye ojja kubalayo bakaaba akabuzi kafuuka akabuzi mu maka g'omuntu oli alabe nga akabuzi ko kasala akawe Allah alaba nga afiirwa bantu bangi balina obusobozi naye tasala dhuhiya ne basiba batwala embuzi mu masabo basiba batwala endiga mu masabo mu bikole naye mu byonna obulamu bwa kabuli bugenda kuba buzito nnyo obulamu bwa akhira bugenda kuba buzito nnyo eri omuntu eyagala ensi eno n'akyawa akhira tutereza akhira mutandika okuwankira akhira kubaka twakizudde era twakizuula dda nti okufa tekuliiko nsonga edda abantu babeeranga mu nsi
fe twakulanga tuli baana bato naye ng'okulaba owa poliisi ayina emmundu odduka emisinde ng'okulaba omuntu ayina emmundu odduka emisinde naye olwaleero emmundu yafuuse nga kambe emmaka olidde olwaleero emmundu yafuuse nga kintu nga bisumuluzo bya mmotoka bwe teebereza omuntu bw'ayinza okuva eri nga yeewoze ssente oli najja ne yeewola ssente ku munne ne zimulemerera okusasula mu kifo ky'okufuna ekirowoozo ky'okumwetondera n'asala okujja nammundu kumukuba kumumalawo waliwo nno ogamba nti amumalawo kiro nga tewaliwo aliwo naye nga n'abantu nga batudde oli najja n'amumamirira amasasi n'amukuba n'agwa bali ne badduka nadda ogwokubiri akebereko oba ddala okyalimu akassa nakakamalemu agenda okulaba okyenyoolanyoola n'akumamirira n'akumalirawo ddala n'agenda lwaki olwa ssente zo eyo ye duniya bannange bubonero bumeka Allah bubonero bumeka yamuruuna alaiha abantu Allah bwatuleetedde naye nga tubuyitako buyisi kati twakitegedde nti okufa lutemya lwaliiso olwaleero oyogera enkya nga bakubika olidde leero otambula enkya ofiira mu mmotokayo ogenze mbuliri kwebaka bajja kujjayo mayiti nga wanyogoze omusajja yabadde akuza baafidde ya muwala we Saidi Zenakaseke bafidde balese endongo balese zibaluuni emyenge giri okwo naye nga makama siramu makama ki abasiraamu tebalina nsonyi kyovula nti Allah jalla jalaalu oluusi abakwatako nayagala okubalaga nti gyali musajja omusiraamu akuza bafidde ya muwala we aleefa emmeeza ataddeko emyenge oli baluuni bazireese endongo evuga okufa abakunamye bali okwo abawemula bali okwo seeka Allah n'amulagako nti nina obuyinza yabadde atudde mu ntebe mwana muto myaka egi yakutte baluuni n'ajasabwa kapwa puresha nezimukuba n'afiirawo emmere yabadde efumbiddwa nga yabba afidde bagiridde baziika mufu oye Allah yabikola bannange mutandika okuwankira akhira yammwe negwe nobeera mu nsi nogyeyagaliramu Mungu aganye riba oli mu riba Mungu aganye omwenge oli mwenge ate ennaku zino abasiraamu batabuse n'emyenge osanga emikolo gy'abasiraamu naddala egimu egy'okwanjula nga giriko emyenge osanga kino kankyogere osanga emikolo egimu mu mikolo gy'abasiraamu nga giriko emyenge ekyo ba munkyawe naye nkibagambye ne mukweka omwenge mu soda abasiraamu wallahi kyemukola kituufu omusiraamu n'okwata ecupa z'omwenge n'oziteeka ku mmeeza abamu ne bagukweka mu soda bati ne mugiteeka ku mikolo nga mufumbisa abaana duniya kyokka ate ekyewunyisa n'osanga n'abamanyi abamu ng'ate bagituddeko emikolo n'osanga ne seeko omu ali mu jjubba anyiridde atudde wansi olw'okuba omugagga yamuwadde ssente atudde ku mmeeza eriko ecupa z'omwenge ate ne seeka n'agulaba nti mwenge naye n'asigalako ku mukolo ate omugagga anti asuubirayo ebbaasa egenda okuggwawo weerabidde kabuli weerabidde akhira lowooza olunaku Allah lwagenda okubuuza ng'oli mu kaguli nti kiki ekyakutuuza ku mukolo ogwaliko omwenge wa anta al-alimu ng'oli mumanyi n'otasobola kukozesa kumanya kwo kuva ku mukolo ogwo ogenda muwa ansaki ate abamu ne baseeka ne batuwa obuzindaalo okwogera seeka n'avaayo n'atana okugwogerako n'atana okuluŋŋamya abamu ku bantu abagenda okusooka okuyingira omuliro alimun ye mumanyi alima eyamanya alim ye mumanyi alima eyamanya falamu ya'mal biilmihi n'abeera nga teyakolera ku kumanya kwe
fa anta awwalu dakhil minan nar omumanyi yenna omuntu agenda in fact omuntu agenda okuliraana bafarao bahamana fi dalki al-asfal minan nar alimun yemumanyi alima eyamanya irimu falam ya'mal bi ilmihi nabeera nga teyakolera ku irimu ye duniya alamatu saada okwesiima kuvuddewa raghaba lil akhira tunoonya akhira okwesiima kuli mu kunoonya akhira okwesiima kuli mu shahada okwesiima kuli mu kusituka kiro kwogerako ne Allah wo wannaasu niyam okwesiima kuli mu kuyunga luganda okwesiima kuli mu kugaba okwesiima kuli mu kusaala sola 5 olunaku zeyatuwa Allah naye abantu eduniya netutwala n'obudde bw'essola ne bubula bannange omuntu bw'ava ku ssola ng'ate aba ayiseewo n'essola n'obudde ne bubula muntu talina budde busaala ssola essola 5 salawat essola 5 nabbi salama yagaa nti katabahunna ala ibadillah Allah yaziwandiika ku baddu be faman addahunna limawakitihinna omuntu yenna alizituukiriza mu biseera byazo kunna lahu nuura bagenda kujja abantu abo nga balina ekitangaala wa burhanan n'akabonero akeyawumulidde yawma alkiyama olunaku lw'okusaasira oba olunaku lw'okuyimirira oba olunaku lw'enkomerero sola 5 naye nazo ne zikulema oli mu shifuti ova mweno shifuti odda mweno ova mweno odda mweno abali eyo bweru bali mu shifuti sebalina budde bwa sola ali mu shifuti anoonya sente agaseeka abaana balina okusoma seeka abantu balina okulya fayini teryakuganye naye eddakiika 5 ez'essola tozirina eddakiika 5 tolina budde buteeka kyenyi ku ttaka tolina budde bufuna buzu tolina budde bwa Allah tolina budde buyimirira nti Allahu akbar tobulina nerwaki duniya Abi Hurayra yayogera hadithi n'agamba Nabi Muhammad salama Jibril yajja gyali n'amugamba nti ya ati akhir zaman omulembe gugenda kujja ogulisembayo unasun nga mulimu abantu min ummatika ng'abantu abo ba mu kibiina kyo yudayi'una salata bagenda kugayalira essala wa yuakhiruna al-awqata abalala bali babazisadde bagenda zikeereya mu biseera byazo dinaru indahum abantu abo sente gye bali khairu min salatihim zigenda kubasingira essala zaabwe naye fasawfa yalqawna gayya olusenyi gayya lubalindiridde lugenda kubookya bagenda dubalamu emyaka 4 nga buli mwaka oyawul qiyama gulimu emyaka gy'edduniya 100 olunaku lulimu emyaka gy'edduniya olunaku lumu lulimu emyaka gy'edduniya 100 gy'emyaka emeka swala nali mpuliriza mukadde wange Sekankata manyi Sekankata musomesa wange ate mukadde wange y'omu ku baseeka b'ennuunako eyirimu Sekankata yatugamba naga nti kyewuunyisa nnyo omuntu okubeera awo ne yeerabira esswala ate ng'esswala y'emmeeza egenda okusooka okuteekebwawo emmeeza y'esswala katola tuli mu duniya abantu bateekawo emmeeza z'okulonda meeza notiikinga wano notiiki wali chairman wano batiikingirawo MP wano president wali gundi newa Allah eriyo emmeeza bagenda kuleeta emmeeza y'esswala baleete emmeeza ya zaka waliwo obulwadde bunene ku mmeeza y'ezaka omuntu asasula miliyoni 4 ennakawa ez'omusolo ogwa Uganda guno n'atasasula mitwalo 7 gya musolo gwa Mungu zaka ezo alabanga ze tulidde naye eziri zatadde nakawa alabanga ze batalidde meza ya zaka batekewo meza ya Ramadan batekewo meza ya hijja naye Sekankata bwe yali asomesa yagamba nti omuntu aliyita ku meza y'esswala bagenda mugamba yitawo ogende tebaddamu kukebera seeke esswala nzibu nnyo kyovula yagamba sesama nti awalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawma al-qiyama as-sala ekigenda okusooka okubalibwa ku muntu yawma al-qiyama egenda kuba ssala
fa in wujidat tamma essola bwe bisangibwanga yasalibwa bulungi kubilati wasailu amali emirimu gyonna eminagigenda kukkirizibwa wa in wujidat nakisatan bwe bisangibwanga yasalibwa matobotobo nga yakendeera yinkendeevu ewewuka ruddat wasailu amali emirimu gyo gyonna gyokola mu nsi genda kuddizibwa ragaba lil akhira munonya akhira nga muyita mu kusaala munonya akhira nga muyita mu kuwaayo munonya obulamu obw'okwesiima nga muyita mu kuwankira akhira ako nno tubadde kabonero aka kamu ke tubaddeku katuleeteyo akabonero akalala akokubiri tumalirize insha allahu taala tuleetayo akabonero akokubiri tumalirize tugambye alamatu saada obonero bw'okwesiima ayagala okwesiima kola bino ekisooka ayakuna zahidan fi duniya ensi gite waragaba lil akhira tandika okuyigga akhira gye wathaniya akabonero akokubiri antakuna hammatahu fi libada wa tilawati alquran ayakuna hammatahu fi libada wa tilawati alquran omuntu ajja okwesiima mu maaso ga allah otandika okumulabanga hammuhu okuwankawanka kwe fili ibada nga kuli mu kukola ibada za allah kola mirimu mirungi kulimu ebyo allah kutandika kukola allah byeyalagira seeko ogenda okuba omuntu atandise okulongooka tulina okukkiriza nti ffenna tulina obukendeevu naye gezaako okulongoosa awulidde gezaako okukola ki okulongoosa bwe bagamba nti ekyo kyoliko nabbi teyakikola kireke onfuna ne bwe kibanga kifuna kiralu kireke bwe bagamba nti obusiraamu tebukkiriza kutunda mwenge lwaki tuleke ebbaala noga nti bisimilla njitadde njirese waliwo omusiraamu omu yalina omusomo yali musajja mushiriku yali musajja mushiriku naye yalina omusomo gwe yali alaba lumu nga gukwatako shiriki n'atuula n'agulaba enkaliriza wallahi n'akomekereza n'agamba mbitadde yadde bye mbadde nfunamu ssente naye mbitadde yalina ensi gye yali awangaalira ensi eyo erimu abashiriku bangi bava muno mu ggwanga ne bagigendamu n'agamba kanzire e uganda ntekeko ekkanzu ngende muzikiti nsaale allah ajja kungabirira era n'avayo naawe obujulizi nti nze seeka nze gwe mulaba nali bwe nti naye oluvannyuma lw'okulaba ebigambo bya seeka gundi oluvannyuma lw'okulya ebigambo bya nabbi sallama ne allah byayogera nasazeewo mbite nkomyewo muzikiti nkomyewo kusaala nkomyewo okukola katonda byayagala era waali wano allah amugabirira namuyitako ennaku ezo ng'alina edduuka wakolera oba amusenza wajja ekikumi mpolampola gumiikiriza oli akatono aka halaali okusinga lw'ogenda okulya ebinene ebigenda okukulakira omuntu yenna anaabeera obulungi mu maaso ga allah takuna hammuhu fi libada ateekwa okuba nga atandika okuwankirawankira okukola ibada ne muna ekyewunyisa abaddu bazibu ate oli bwakuyitako ngaokola ibada ajereka bujerezi mustafa basiiba mu basoma quran oza balina emirimu tebalina mirimu abe asiiba omwo nga asoma quran mbwe asiiba buli kiseera mbwe yamaze sita tikati asiiba mande n'olwokuna bajja kwogerako seeka boogera shaitani yayita mubo naye guma nenabbi bamwogerera ku ibada sallam naye yaguma n'amaliriza nga obusiraamu bwe buli waggulu omuntu yenna ow'okwesiima ateekwa okuba nga atandika okuwankirawankira ibada omuli okusituka ekiro kikulu nnyo okulambula ku balwadde mpeera siryawo saabwerere
abalwadde gye bali funayo olunaku ogende tino olunaku lwakulambula balwadde gendako mu makomera olabe basiramu banno be basiba abatalina kyakulya genda funayo akadde pawulidde ibadat mufune obudde bwa adhikaari sabah adhikaari z'okumakya temuzireeta mwazivaako temuyina time obudde munaabujjawa munaabufunira mu kabuli munaabufunira mu bbaliro ngeno abantu bali mu kusasula olwa ibada ze bakolanga ng'ate gwe oli mu kukola adhikaari sabah fisaayo eddakiika 40 baada subahi 40 gamba nti bisimillah ezo kati dakiika zange nange zange weweeyo akadde akako nga gwe nga kako nga si kaddalasa eziri mu mizikiti nga si kamakubo nga si kalunaku lwa jjuma lwakutaano nga si kalunaku lwebuliko akiika nti lwosoma si kakumbaga naye nga kako nga gwe binafsi nga gwe omuntu otuulekaawo ng'oli omu ne Allah wo otandika okuwanjagira ku Allah otandika okwenenyeza Allah wo otandika okwegayirira Allah akukyusize mu mbeera adhikaari sabah omuntu yenna aleeta adhikaari z'okumakya tayavuwala man arada alghina buli muntu yenna ayagala obugagga mu bulamu bw'ensi adhikaari sabah kwata adhikaari za kumakya bw'ozimaliriza sala salati duha lakabiri lumba ajja teeka baraka mu makubo Allah ajja kuteekako obukuumi Allah ajja kukingiriza obubenje ajja kukingiriza obulabe bw'ebitonde ebiri mu makubo ajja kukingiriza amashayatini adhikaari sabah ibada adhikaari masa obudde adhikaari zakawungezi nazo nkulu nnyo ng'okomyewo zireete awaka Allah ateeka obukuumi ku maka Allah akuyise mu kiro Allah abawonye endwadde n'abantu b'omu maka gammwe byonna byakwesiima ayakuna hammuhu au hammatahu fil ibada omuntu gw'olaba nga bwakwesiima ogenda okulaba munnange eyalinga tasaala ng'atandise okusaala eyalinga tawaayo ng'atandise okuwaayo eyalinga awaayo mu lwatu ng'atandise okuwaayo mu kyama eyalinga talabirira bamulekwa ng'ate amulekwa gundi bamumpembeere naye eyalinga teyeewo bawalimu ogenda okulaba atandika okutambula n'abawalimu akubuuza seeka salaamu alaikum tunasaalirawo ejjuma omuntu olwo atandika okulongooka lwakuba nti ate abawalimu abamu muffe tulina obuzibu gwe tulaba alongoosa ate gwe tukuba lwomulabye kale laba oyo abadde bwati agira nedda Allah yabigaana nabbi teyabikoleri bw'abanga ze mwanirize olidi muntu bw'abanga abadde anywa omwenge n'aguvaako nadda toleeta kutuba ekwata ku mwenge gyesonyiwe muntu bw'abanga abadde mu zina n'amuta mubikkirire musembeze bwe tolaba Wahashi bwe yatta Hamza bwe yasiramuka nabbi yamugoba yamuga nti tuula wali bwoti naye teyamugoba mu busiraamu omuntu okwesiima atandika okubanga okuwankawanka kwe fili ibada kuli mu kukola ibadat watilawati lquran n'okusoma Quran bannange singa mwali mumanyi obulungi bw'okusoma Quran mwandibadde musoma Quran abasiraamu musome Quran omuntu asoma Quran omuntu eyekutte ku Quran kekamu ku bubonero obulaga okwesiimaako mu nsi n'okwesiimaako mu kabuli n'okwesiimaako yauma alqiyama Quran eyo gyolaba omuntu agisoma egenda kujja nga shafi'an lahu yauma alqiyama egenda kujja nga emuwolereza naye gwe n'okula myaka 2 myaka 3 35 myaka 4 myaka 5 myaka 6 Mungu nakuwamu ne bonus owe 10 n'owezi 7 ng'essuula yo gy'olina eva gy'oliko
buli muntu in fact mu Ramadani bwe yandize omuntu yandibadde akyekinganga Qur'an ye mu Ramadani. Lwaki? Kubanga Ramadani shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Buli muntu mu Ramadani yandibadde ayongera ku Qur'an ye. Nebwe buli Ramadani ekusanga oyina nansiyo wagituma na nansiyo nansi yange. Buli Ramadani ejja falaki yange nasazisa falaki yange. Bannange teri kyabbeeyi nga muntu asoma Qur'an. Nsaba Allah buli muntu yenna mu famire yo Mungu akuwemu omwana omusomi wa Qur'an. Omwana omusomi wa Qur'an. Fuba nnyo olabe nga mu zzadde lyo ofunamu omwana omusomi wa Qur'an. Qur'an terimba. Qur'an terimba. Naye gwe n'obeerawo nga tosomye Qur'an, mukyala wo tayize Qur'an, omwana we tayize Qur'an, abazzukulu tebayize Qur'an, bannange famire neebeera etya? Abantu abasomi ba Qur'an bagenda kwesiima mu maaso ga Allah, bagenda kunywesebwa ku nsulo emigga tajiri min tahti al anhar, bagenda kuyingizibwa ejjana nga wansi waayo wakutukutirayo emigga emirungi. In fact, sebo Sheikh, kankubulire akantu kamu ku Qur'an. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba abantu abakole emirimu emirungi bagenda kujja banywesebwe ku mugga gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam Kawthar. Naye bagenda kusangawo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga yasqi nasa anywesa abantu bilkubu naki n'ekikopo kakati fayunadi almunadi omukowozi agenda kwowola agambe aina ahli alquran, baliwa bannanyini Quran, baliwa abasoma Quran, baliwa abekwata ku Quran, baliwa abawo obudde Quran. Fayakumuna qalilu min ibadillah, wagenda kubawo ekibinja ky'abantu bagenda okusituka naye nga batono nnyo si bangi bajje mu maaso g'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamugende nti ya Rasulallah fe abeekwata ku Qur'ani yo. Seeka Nabbi agenda kukwata ekikopo akisuule ku bbali bagenda kubanywesa na bibatu bye. Saba Allah atuteekemu abo ya Rabbi abagenda okunywako bibatu bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ebibatu Nabbi agenda kunywesa abantu sallama, agenda kunywesa abantu abakola emirimu emirungi yawmal qiyama bilkubu n'ekikopo. Naye abantu abeekwata ku Qur'ani ne bagisoma ne bagiwa obudde bwe balituuka ku mugga Kawthara, Nabbi agenda kuteeka ekikopo ku bbali sallam abanywese bikaffihi n'ebibatu bye nga bw'ayoola bw'ati nga bwanywesa omuntu, bw'ayoola bw'ati bwanywesa omuntu lwa Qur'an. Lwa Qur'an ne temuwadde Qur'an budde, temusomye Qur'an. Kyobala Nabbi salama agenda kwewunya abantu bagenda ogenda muliro. Mungu agenda kumuyita mbuze owange gwe Nabbi Muhammad, saakutuma eri abantu bo obasomesa ekigambo ky'obulungamu, obasomesa Qur'an bagyekwateko. Lwaki olwaleero bayingidde omuliro? Faqala agenda gamba nti inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mazima abantu bange bafuula Qur'an ekigambo ekyokusekererwa, ekyokujeeguula, tebagiwa budde. Akamu ku bubonero bw'omuntu agenda okwesiima mu maaso ga Allah tilawatul Qur'an, kusoma Qur'an. Nkusaba gwa ndaba naawe ampulira mu lunaku funeyo ku budde bwa Qur'an. Afazali buli luvannyuma lwa swala kale somayo aya ne bwezibeerezi 5 oba 10. Bw'obanga olina akadde somayo peegi etwala dakiika meka? Ziwera seeka gwa Qur'an dakiika 3 omuntu amaze okusoma peegi 3 ku 4 3 oba todduse nnyo 3 oba omazeeko peegi. Kale tugambe 5, kale twewa obudde ng'ogenze mpola mpola dakiika meka?
seeka dakiika 5 buli lunaku ng'oziwa Allah za Qur'an oba okyagobeka ne Qur'an abantu tetugirina mu maka, tetugirina mu mmotoka, tetugirina mu bifo byaffe gye tukolera, mu bifuba teriimu, mu bakyala baffe teriimu, mu baana teriimu, mu bazzukulu teriimu. Olaba Qur'an yegasa mufu ate gwe omulamu. Nabbi sallallahu yaga nti omuntu alisoma Qur'an n'akwata essuula ey'enkaaga mu Qur'an eweza aya 30 y'e Makka, mugende muginoonye. Omuntu alisoma Qur'an n'akwatamu essuula ey'enkaaga eweza aya 30 yakira Makka. Omuntu aligisoma essuula eyo n'agikwata wano egenda kujja emuwolereze mu kabuli, tagenda kuliibwa biwuka yadde okufuuyibwa empewo yadde okutiisibwatiisibwa eri abo bamalayika ababuuza ebibuuzo. Mwongere Qur'an obudde tuwaddeyo nnyo obudde mu kusoma empapula z'amawulire ne tutawa budde Qur'an. Tuwaayo obudde bungi mu jjiimu ne tusala emibiri amasavu naye Qur'an tetugiwadde budde. Ate nga gye tunyooma yegenda okuba omuwolereza waffe yawmal qiyama. Twongere Qur'an obudde. Ab'ebitiibwa mukkirize tukomaawo. Tutunuulidde obubonero obw'okwesiima 11 buli 10 tulabyeko obubonero 2 bwokka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebyo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an waj'al al-Qur'an lana fi dunya qarina wa fil qabri munisa wa lis-sirati nura wa fil jannati rafiqa wa min an-nari sitra wa hijaba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana bayna ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatika wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana. Rabbi farij hammal mahmumin wa naffis qalbal makrubin wa qud ad-dayna lil madinin washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tudemo kusinkana insha Allah olwokubiri olujja akaseera kekamu.